abayamu kuba sente b'ekibiina ki FDC abazi districts wamu n'abawandiisi abeeye ku kitebe ky'ekibiina kyabwe n'ajja n'ankumbi okusobola okutema emperenge ey'okutereezaamu embiranye eziri mu kibiina kyabwe bano babaza ekiteeso era ne bakiyisa nga basaba pulezidenti w'ekibiina kyo Patrick Obeya Muriati wamu ne ssaabawandiisi w'ekibiina kyo Nandala Mafabi okuva e bakangavvula ebiwuka bya ssente w'ekibiina kyabwe osabiriggwa wamu ne bane bagamba nti bava dda ku mulamwa. Hapo lokantiti nga esente w'ekibiina kino wakiso avumidde ekika kya ssente waabwe wasabiriggwa okuvaayo ate n'awakanya bye yeesalirawo ng'omuntu mu ttabamiruka gwe yasembayo okukubiriza. Ambasada Biriggwa nga chairman ya chairing olukiiko lwakkirizibwa mu ssemateeka waffe okukyalinga olwa National Council ne lusalawo nti Ttabamiruka agenda kubeerayo nga mukaga Oktoba era ne lulagira nti mugende mutandika okwetegekera ki Ttabamiruka nga mukaga Oktoba kati na luno lwayita era nalwo akontana ne ssemateeka waki wa FDC kubanga yali alina okusindika notices myezi esatu before Ttabamiruka ono. Ono nga yeegatiddwa akakola ng'omwogezi w'ekibiina kino w'ekisa Robert Centenary baagala ssente w'abaveeyo abannyonnyole wa gye yajja ensimbi obukadde 628 zaagenda okukozesa mu kuteeka Ttabamiruka ate nga yalaga nti talina ssente. Ssente waziggyewa lwaki bannayuganda tobabulira ogwo musimbi miliyoni 6 we gwavudde kubanga we wagendera mu kibiina okusaba nti ekibiina kifinansing ekyali kitegeeza nti obusobozi wali tobuyina oba tukiteeke oba tukitwale nti olukyala lwa muganda waffe Ssebugwawo lwatuleetedde nalo ebisawo ebyensimbi ebigenda okutuyambako olukiiko lw'ennaku z'omwezi 19. Bano era abasabye bannakibiina obutageza kwenda mu Ttabamiruka w'ekibiina ayitiddwa ssentebe w'Ssebiriggwa ku bbalaza ya ssabbiiti ejja kubanga tali mu mateeka. Agenda mu lukungaana lwa Mande tajja kugendayo nga mukulembeze wa FDC n'ajja kugendayo mu lukungaana nga ye ng'omuntu kwegamba abantu abalimu eyo mu lukungaana tulinayo mikwano gyaffe era bwe mba ngenze kubuuza ku mukwano gwange tewali buzibu naye bw'oba ogenze ng'ogenze kukola ensalawo ey'ekibiina kya FDC engeri gy'ekinaatambuliramu sooka olinda obukulembeze bubeerewo obw'ennaku z'omwezi nga 6. Mu ngeri mbano bavumidde olukiiko lwa FDC olutuuziddwa e Masaka lwebagamba nti lwabwe ng'abantu wabula singa kibiina. Bw'oba owandiisa ekibiina kyonna kyonna any organization bakubuuza physical address erina gye nankumbi kati bwe baba batambula simanyi kiki batambula obasazeewo kwenjeera bagende benjeere tewali buzibu amafuta gaabwe ne ssente ze bakozesa zaabwe tewali agenda okubanenya bakole ogwo. Olwaleero yabadde ensaleserewo okukima empapula ez'okuvuganya ku bifo eby'okutiko mu kibiina kino ng'era Robert Centenary otegeeza nga bajja eky'obwogezi bw'ekibiina kubanga bulijjo buli omu akimwagaliza. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukkulumu.